Kumwe nambala musiza. Amanya gange enze luswata joni. Wanechalu yumuka. Musaza liye kochi. Egombolola kasankala. Obulamu bwange. Nali ntambulo. Obulwadde nebunzinga. Nebungana okutambula okuvulo nakati. Atulaba kulaka Media TV. Ayagala kumanya. Wafuna accident. Wali otambula. Nowulirango obulamu bugenda. Kyatandika kitya? Kirwadde kyajja buzi. Entandika okuzitowererwa amagulu. Nerunkuba wansi. Okuva olwo okutambula ne kugaana. Amagulu ne geezinga. Mwatambulako mu ddwaliro okumanya kiki ekikuluma? Twatambula ne bigaana. Nga abasawo bagamba ki? Bangamba mbu poliyo. Ne bamujjanjaba n'agaana ne nkomawo. Baga poliyo. Ku myaka 25 wafunira obulemu obwo. Bwatambula abasawo ne bagamba nti poliyo. Malwaliro ki gwayitamu okukakasa nti ddala poliyo? Atulaba n'atuuliza ku Raka Media TV. Ekintu omukulu ono kyatunyumiza kyewuunyisa. Poliyo ebiseera ebisinga atandika ku myaka emito, myaka 2-3. Naye omusajja mukulu ono akulaga nti yalina emyaka 26 n'afuna obuzibu ku mubiri gwe, agenda okulya amagulu nga tegatambula. Okumujjawo okumuddusaako mu ddwaliro nga bamugamba nti poliyo. So ekintu ekyo ndaba nga kyewuunyisa. Malwaliro ki gye wayitirako? Agenda ke era akaayi ne lwamaggwa. Awo ne bigaana. Ne nkomawo. Nga bonna bagamba kye kimu nti poliyo. Nga bonna boogera kimu. Ne bajjanjaba ne bigaana. Ne nkyusa ne nkomawo. Obulwadde buno bugenda okukwata. Wali mufumbo? Nali mufumbo. Nga omaze n'okuzaala abaana? Eso. Abaana bameka? Abaana bali bana. Mama wabwe? Mama wabwe yalabanga. Yo mukyala oli? Mama wabwe yagenda. Yagenda? Eso. Yalagawo yagenda kukolera abaana? Yafumbirwa n'agenda walala. Ti abantu abo tulaba kati ku Raka Media Television, kiki ky'oyinza okubasaba okukwasizaako singa baba basobodde? Mbasaba obuyambi, ebyendya, ebyendabirira, n'okunzimbira abatuuze be banzimbira akayumba kano. Nako n'amabaati gatonnya. Gamba na ennyumba eyo yenkuba buli wetonnya. Mutuufu tuwulirira ddala bubi. Kuba obutuli obwo bututonyera nga twebaseeyo oba misana. Byonna bingi. Abaana ono asoma? Tasoma. Obuyambi bwagaana? Bwagaana. Ate omuto? Ono asoma. Oyasomera ludda? Kanyogoga. Senti kizito olw'amaggwa. Abasibo ne banyabo abatula ku Raka Media Television, nze muzukuwa na mwama Kauma Stenda Kayongo. Olunaku olwaleero nga nabategeezezaako tuli mu ggombolola y'e Kasankala mu disitulikiti y'e Rakai mu ssaza Buyamba Constituency. Tukyaliddeko omukulu ono Luswata John alina okusoomoozebwa mu bulamu bwe obwa bulijjo. Yazaalibwa mwana mulamu bulungi nnyo n'akulanga mulamu bulungi nnyo. Wakati nga amaze okuwasa n'okuzaala abaana n'ajja alumbibwa ekimbe ekyamusiba amagulu, agenda okuva mu magulu ago nga mulema awedde emirimu atambulira mu kagaali. Bw'amaliriza okufuna obuzibu obwo ne maama w'abaana naye n'amuddukako n'agenda n'afumbirwa. So asaba kubaako kimumukwasiza, agambye akagaali ke yali atambuliramu kuba kati mwatambulira kaakola ki? Kaafa. Kati takyasobola kutambula, yeewalula bwewaluzi, yeetaaga obuyambi. Kati maama w'abaana ye omuwulizaako gye yalaga? Simuwulizaako. Kulaba abaana be bwe batuuse? Takomangawo. So yeyo obulamu, umanye obulamu kintu kizibu nnyo. Tusanga ebisiriko n'ebiwonvu, naye omukulu ono akaabya amaziga. Atisti bwe yandibadde nga mulema, omukyala yandisigaddewo n'amulabirira. Abazadde? Abazadde si. Togere ku bazadde. Taata, maama. Bonna baafa. Baafa nga gwe nga Luswata nga wenkana otya? Nali nkyali muto. Akutukwasizeeko abagumye n'abaana. Nenga. Tuyongere okusaba twekwase.